Manange mkono kwanga kense mnanga chitalo nnyo. Chitalo munange Dokita Niki. Mama nze Nikolasi. Njagala kukumana ebiganye. Lenga naffe tugenda kwejjusa olina bizinesi yo jolanga oba oli munnabitone muyimbi komediani oba MC lenga content wo wano naffe MR Live tunda content wo mukadde katono obune ebitundu by'eggwanga byonna MR Live where charity begins. Ko MR Live kwe tuli amanya bampita Metani Krabongo balu Masam bitalo baganda banga abali eyo olunaku lwakedde nga lwawukanye nnyo n'ennaku endala. Dokita Niko agakagwawo kigambibwa nti afudde era ndowooza kiri confirmed. Tuli wano we ebya Niko tebinnyonnyolekeka naye nga baganda bange mikwano gya Niko mwenna abali eyo Dokita Niko afudde. Omukulu wanjise Dokita Niko afudde. Niko afudde. Amanya bampita MC Malaria. Mazene Niko emyaka tuli mbadde mu 15 kati. Naye yafudde. Niko afudde. Yafudde sawa. Kiro sawa musanvu. Abadde mulago. Bamwadimitinga lwa kuna. Yafudde jjo ekiro sawa musanvu gw'ekiro. Nenga teyasibya ayogera nga aliko oxygen emisana. Ne bamujjako essimu abasawo ne bamugamba nenga buli amukwira mugandiko oxygen wano temunjogeza nnyo kati awo bamujjako amasimu. Dokita Niko abadde muntu w'abantu bangi bantu nga bayitirivu kati nga buli ategeera akuba bukubiki simu naye abamu tebannategeera naye kyomanya kyatukoze kirabika banniko mu Uganda simanyiyo omulala nze mbadde mmanyiye wabayo omulala simumanyi naye ono Blood muganda afa abadde mulala. Gwe muganda wange atugoberera Niko nze namumanyi emyaka ndowooza nange nga 15 emambe gwa 17 weewera nze ndo bwe nali ntandika obuweeza Rabon Charity Foundation bingi bye nali sitamanyi. Bwe nali njija abaana bano ku nguudo nali simanyi nti balirwala saakirowoozaako ng'omwana omuto oba ng'omuvubuka omuto yali atandika. Nali simanyi nti bw'ojja omwana ku luguudo olina okumutwala n'afuna medical check-ups n'omukebera HIV n'ebintu ebirala. Lumu abaana bandwalirira nga balwala ono bwawona ono bwawona ono bwalwala ono bwawona batwale wa Dokita Niko. Dokita Niko y'omuntu abadde ajjanjaba abaana baffe aba foundation nga mazima tosobola kuba na ssente. Ng'omwana bwalwala oba aladde saa 6 za kiro bwe kasita otuuke wa Dokita Niko ng'omwana amukebera ebiseera ebisinga muga dokita olwaliro alwadde n'esinade n'ekikumi. Nga dokita agamba musawo soko ejjoko kwano Manange mkono kwanga kense mnanga chitalo nnyo. Chitalo munange Dokita Niki. Mama nze Nikolasi. Njagala kukumana ebiganye. Wanji munange. Jordan soja tutwale wali dokita asuka umulemu. Jordan amutwala umulemu. Dokita yasoko okungamba oluvanyuma lw'okukebera abaana almost abaana nga 6-7 nga bonna bali positive. Kwe kunkubira essimu n'angamba nti naye kuba abaana bena bamuteerangawo nga nze ngenda njiriba kunoonya kino ngamba naye abaana bano bwe bajja ku luguudo bakebezaako kko. Ne mugamba okukebeza ki nti obakebeza HIV. Ne mugamba anangamba obadde kiggwe ky'oba olina osooka okukola. Nze nali sikimanyi nze bwe najjanga abaana bano ku kkubo ngamba leeta buleesi ne mbateeka nga ina nga abaana olina okumanya seta zaabwe zonna
era kolobe yabakebera ngawo musabana mukaaga bonna balwadde. Nandagirira bwe nakimanya natya nnyo, nafuna amawulire agaali amabi ennyo mu bulamu bwange kuba natya. Nandagirira nti nedda eddagala bali abwereere, bw'ogenda wano ojja kulifuna ku Uganda Cares, bajja kulabirira gwe nampe namba y'omusawo, bw'otuukawo mukubire muga nti zakusindise. Bwentyo bwe nategera system era bwentyo bwe nakitegeera nti nedda akawuka ako ndwadde ng'endwadde endala bw'okalabukirira omuntu asobola okubeerawo, era okuva olwo tutambudde ffenna bwe tutyo n'abaana bange okuba okke ne bafuna obulamu obulala nenga lwa musawo. So Dan, dokita waffe afudde kitalo. Dokita Niko afudde. Omujjukira? Nze abadde anzijanjaba, mbadde nkyali ku ddagala nga kina confirmingibwa nti mpunye amaaso, era abadde ampa eddagala ly'okunzijanjaba. Buli lwe nfunamu kyesitegeera yaŋŋamba ogamba anko naye nkuleeta, ne kati takyaliwo. Sawo Niko abaana bano yabadde abanyambako. Foundation eno nzibu okwasaganya, toba na ssente toba nakyo obwana buno, naye nga buli akalwala kasita nfuna transport atuuse wa musawo Niko. Omugamba kati Niko mmanja ssente mmeka, naga sokoleka ebya ssente omwana kasokaawo ne tujja kuyitaayita mu mpola tulabe. Era kyemmanyi Niko ayinza okuba avudde mu bulamu bw'ensi nga foundation agibanja ssente ezisukka 600,000 nga zonna za ddagala. Kyemmanyi Valeria Niko abadde mukwano gw'abantu ab'enjawulo, tasosola. Bw'olaba music industry yonna Niko abadde agikutte. Bonna abayimbi nenze kyembadde abayimbi Niko afudde abangi, abantu bangi ssente, abayimbi abo bangi nno. Bwentandika okumenya abantu bayinza okwewuunya. Buli muyimbi gw'omanyi, ab'amaanyi, abatandika, abakuba edda, balegenti, baproducer, abalina hiiti, abatalina hiiti, abatandika obuta abangi abantu ssente. Badde otuuka nga oyinza oga waliwo ekivu ono bwayingira ono bwafuluma, ono bwayingira ono bwafuluma. Kibi nnyo mwana, sijja kulimba. Kyomanya kati kyatukoze kizino buli lunaku nga njagala kusenguka naye nga ngamba nagenda nga mbeera kumpi ne Niko, wakiri nga wengenda ewala ennyo nga nnafunawo nga kaboda kaba ka 1000 nga nina kubeera kumpi ne Niko. Waliwo bannaffe bangi abatukubira amasimu ababuuza nti kati Niko bw'otuuka baswa mbadde nsaba Jabbulo, mbadde nsaba munyambeko kwano okulagirira ku bantu baffe abajja. Waliwo abantu bangi abajja bagamba nti Niko nkoze ntya, simanyi wakukyamira nkyamira wakubanze manyi wantu tuli ku Boston. Wano tuli ludda wano bayitawo Boston. Omuntu bw'ava ku luguudo akyamirawo, wabanga avudde wakuleekaana ng'ayise ku Salama Road awetere wakuleekaana wennyini n'agendera ddala paka mu kkoona, aba atuuka mu katawuni ke Boston ku mukono gwe ogwa kkono akirirawo. Kati waliwo akasomero bakayita Mirembe Primary, ekikirira ku Mirembe Primary, oba n'abuuza akasomero ka KCCA ke bayita Mirembe akirirako katini meters nga 10 aba atuuse wa Niko. Weewaawo gwe mwana wa Katonda gobera direction eyo osobola okutuuka munnaffe. Omubiri tegunnatuuka, omubiri tegunnatuuka naye badde batuwaddemu essaawa emu n'ekitundu okubanga gutuuse. Kati tuli wano gwe tulinda nga we tuteekateeka. Weewaawo katuteekeyo updates zino. Gwe mwana wa Katonda ali eyo azoba ogeberera tulabe nga munnaffe abula bannange. Kale tugenda kumona updates za Dr. Niko atulabe.